kakati nga tunakola nasale yaffe kino kye kyandibadde kituufu. Abamu tebafuna budde buzimbawo wansi wano naye ffe tuzimbawo olw'ensonga mu kitundu kya muno mulimu enkuyege. Kye tukola tuzimba omusingi guno okwewala ebisobola otutataaganya wansi ebiwuka. Ne tusimba emiti gino okusinziira ku bunene bwa nasale gye weetaaga. Wano eri hafu eyiika gye tuyinawo etuddeko nasale eno ng'oggyeko ziri endala. Kakati height yandibadde fuuti 10, 8 ku 10 okusinza ku mbeera y'obudde gwe gy'olimu. Kati ne tumala n'okwata akatimba kano. Obutimba buno bulimu enjawulo nnene. Buviira ddala ku 25 mpaka ku 10 geegi. Ne kati eno eri 75. Kati ffe tusobozesa okuviira ddala ku mmwanyi nga ngizimbye mpaka nga ngifulumizza kano akatimba kange kankolera. Yensonga lwaki kenkozesezza okuviira ddala eri. So wano ebbali bw'oba tosobodde kukozesa katimba kano osobola okuteekawo emiti gya kalitunsi, naye nze olw'okuba nina amabanda nteekawo amabanda ekiyumba kyange kireme okuzitowa n'okubanga kiriibwa oba n'amazzi okuyingira emiti egyo. Kati ago amabanda gaba gawewuka ekitusobozesa okutangira ate ebisobola okuyingira munda muno okutwala emmwanyi zaffe oba okuzoonoona. Ssebo ndowooza mu bufunze ekiyumba kitandika bwe kiti, naye nga olina okukola obugazi okusinza ku mmwanyi zo bw'ogenda okuzikola. Obugazi bwe mba ntegeeza bwe buno. Era kino tukiyita eno geegi 5, naye nga obunene bwakyo sikiri fuuti 3, kitegeeza bw'okyasaamu wakati kikola fuuti 6. Kati obunene bwaffe wano bwe tulina bujyamu columns 2, naye kati wano wakyaliwo emu olw'okuba nti emmwanyi baazitutte bakasitoma, tuli mu sizoni eggwako. Then bw'obanga toyagadde ekyo osobola okukola obunene nga paati yaffe eno yonna otaddemu potings n'ogibikka. Olwo kitegeeza kibeera nga 5 oba 45 kiba kisobola okuvaawo ne kimalayo eno. Naye kirina obuzibu bumu, tokola layini eno nga bw'obeera wano emabega tosobola kukola muddo ogubeera awo. Obwo obugazi buba bukususseekeze, emmwanyi ziba zigenda kwonoonekako kubanga zijja kukulema okukontrolinga wakati. Olina okuba nga bw'obeera eno otuuka wakati ate ne bw'obeera eno ng'osobola okutuuka mu makkati gaayo. So obwo bwe bulungi bwakyo. Ne bw'okola okuva obugazi nga bunene nnyo kitegeeza ogenda kubeera ng'olinnyamu ate mwennyini mu z'okola nga z'olinnyamu. Kankuwa ekyokulabirako wano. Si kyekyo ako kunnyonnyola kye kino nti bwe mbeera wano nsobola okuggyawo omuddo oguli eno yonna ne bwe mbeera sayidi eri. So bwe ngatta kino n'ekino nga taddeemu lukuubo luno ojja kwesanga omuddo gw'owakati nga sijja kusobola kuguggyamu, era nga bw'oba owaliriza okuguggyamu ate ogenda kukwata emmwanyi zaffe zino z'omaze ate okukwasa obulungi bw'oti z'oba olinnyamu ate osobola okuggyayo omuddo oguli eri. Kale nno kyandibadde kirungi ng'okola ekyo ky'osobola, oba zandibadde fuuti 3 obugazi. Obuwanvu osobola okutuuka yonna gy'oyagala, naye ng'obugazi fuuti 3 ku 4 tewandibadde ng'osukkawo. Obuwanvu kola yonna gy'oyagala. Bw'osukkawo awo oba ojja kwonoona mu ndabirirayo. Yesebo tutuuka tutya ku level eno? Muno mulimu mmwanyi muzibika kukola ki? Webale nnyo ssebo. Kakati ngenda kukulaga nga tugenze ku Mother Garden wali. Ne bwe nva eyo ku Mother Garden nga tuggyeyo akakati ke tuyita kakaati ke tukaatinga ne tujja eri mu Mother Garden. Tujja wali ku potting ziri nga tumaze ozipanga obulungi nga bw'oziraba wano. Kakati bwe tumala okusala ngenda kukulaga bulungi bwe tukikola. Ekyo bwe tukikola bwe tutyo kali akati ke kakwata, era bwe kiba nga kisoboka ssebo osobola okusembera wano
nenkulaga kyenjogerako. Akati kaffe bwe kaba nga tekannakwata kabeera tekaliiko wadde omulandirano ogumu. Tulina eddagala lye tukozesa lye tuyita oba Lutic Media. Tumaze okupakira ettaka lyaffe lino tulitaddemu ebijimusa. Ratio entuufu yandibadde nga tuteekamu omusenyu, twandibadde tuteekamu ebijimusa, oba oyina busa bwa nte, bwa mbizi, bwa mbuzi, ne tutabula mu ttaka eryo. Ettaka lyandibadde lisinga obungi okufuna ekituufu. Wheelbarrow bw'oba okoze 10 ez'ettaka ez'obusa wantaddemu 3 ez'omusenyu esobola okubeera emu okusobola okufuna emiranda gyaffe nga gyetaaya bulungi mu ttaka omwo. Kubanga tuleeta akati kano nga tikuliiko wadde omulandirano ogumu, ffe tusala emmwanyi ze tuyita ez'akakonge inches 2 oba 3. Kati bwe tumala ozisala ne tujja ne tuziteeka mu ttaka lyaffe lino lye twataddemu edda wano, era ne tukateekamu nga twamaze dda okufukirira bulungi nnyo, kabisi bulungi. Ettaka lyamu nga bbisi, kakati nolita akati kano nokateekamu mu ttaka. Wakati w'emyezi 2 ne 3 emirala gitandika okujja, kuba kati zino emmwanyi zaffe ziri mu myezi 3 ku 4, ginatera okuwera 4. Kati tulina emirandiro egyenkana bwe giti, kitegeeza tuli bawanguzi nti kyetubadde twasimba. Era ne bw'otunuulira columns zaffe zino, ku buli buti 10 bwe twasimba at least 9 mu 8 9 mu 9 kyakwata okusinza ku kye tuyina. Naye nga bw'oba nga oggyemu ng'akati kano kyenjagadde okubalagako, tuyina emirandiro egyenkana bwe giti mu myezi 4. Kitegeeza nti omulimu gwaffe guli successful. Then oluvannyuma lw'okuteekamu akati kaffe kano, mu buno obuveera bwe twapanze obulungi ennyo, tufukirira ne tufukirirako eddagala erisobola okutta amakovu, erisobola okutta enkuyege, ne tuleeta ekiveera kino ne tukireeta tukibikka. Era nga bw'obiraba byonna ebiriko, tukireeta ne tukibikka ku mmwanyi zaffe wano. Tulina okumekenga sure nga wonna wekisobola okuyisa empewo tuzibisse bulungi. Oluvannyuma lwakyo ng'omaze n'okufukiriramu amazzi bulungi, tukireka mu wiiki 2 odda n'obikkula, ate n'ozzaamu n'oteekako amazzi, ate n'ofukirirako eddagala eriziyiza blight, eritta ebiwuka, n'oddamu n'obikka. Tewandibadde ng'omala wadde essaawa 3 ng'omaze okubikkula. Olumala okubikkula, kola omulimu ogwo, bikka mangu, fukirira, fuuyira, bikka, ozzeewo. Oluvannyuma lwa wiiki 2. Mu nkuba oyinza n'okumala omwezi ne wiiki 3, naye mu musana tekyandibadde nga kisukka ewiiki 2. Mu myezi 4 tutandika okujjula, oba tukiyita okujjula, tutandika okuzijja mu kiveera muli ne tufuna emmwanyi eno. Kati eno eri ready okutwala mu field n'esimbibwa. Ne waliwo abagamba nsaagala kutawaana na kufukirira ekyaliko wansi. Kye tukola, tukyusa emmwanyi eno ne tugijja mu pooti eno ne tuzikyusa nga bwe tuli mu kuzikyusa kaakati. Kati mu mwezi gumu gwe tujje muno okuteeka muno, tuba tumaze okufuna kino mweno pooti ennene. Kati eno tutandika okugirabirira ng'eringa eri mu field olw'ettaka n'ebiriisa bye tuteekamu. Okuwera ogwokusatu ejja kuba yeeyongeddeko emyezi emirala 4, ejja kuba emaze n'okwawula. Ngeri lwedde kwegamba ffe tutera okusesa abantu mu nasale nti bw'ogula eyenkana bw'etyo ng'etandise okwawula, gulira ddala n'akasero, kubanga mu bbanga ttono nnyo ogenda kuba ng'otandise okulaba emmwanyi yo ng'emulisa. Emyezi 7 gyokka emmwanyi ng'emulisizza ng'otandika okunoga. Kati eyo emmwanyi kika ki eyo? Kati emmwanyi kati wano tulinawo KR5 yekka yali wano.
kati ziri abagala ku mwazi ziri old model eridi oba namba D yeri side wali kati wano tulinawo KR5 gitubadde twakajjula eno KR3 eri side wano kati endala tetunaba zijjula kuzireta ku site. Aha kakati eno yebaga yaffe oba obuveera bwaffe bwe tuteekamu bwe tupakiriramu ettaka lyaffe eritabuddwa obulungi. Tubeera n'abasajja bano abatuyambako ku mulimu guno bwe tutabulira ettaka lyaffe nga tujja tuliteeka mu bupooti buno nga tulipanga nga bwe nabalaze columns ziri bwe zirina okubeera. Oluvannyuma nga tumaliriza omulimu ogwo tuzifukirira bulungi ne tugenda mu mother garden yaffe ne tusala emmwanyi ze tusaze ne tujja ne tuziteekamu. So tulyoka tufuna omulimu ogwo okuvaamu obulungi. Wano tuli mu maka g'omugenzi Peter Sserwadda Kabaganda gasangibwa Lwaggulwe mu muluka gw'Ekikenene mu gombola y'Ekisekka mu district ya Lwengo eno mu Buddu mu ssaza lya Ssaabasajja ery'e Buddu. Ogambye nti emmwanyi erina kyekoze mu kuddaabiriza mu kutereeza awaka wano oba ssebo mwami Samuel wantu wabeeranga bwe wati naye mukadde mulimi ne taata wange yali mulimi omugenzi Peter Sserwadda Kabaganda eyagenda emyaka giweze yafa mu 96 emyaka gigenze naye ne tusigala ne mama waffe asigala nga mulimi era n'atulaga omulimu guno ogw'obulimi era ne mu kuvaayo nga nsoma twajjanga mu buveera buno nga tusula tubupakira babiri n'abazzukulu abaliwo. Oluvannyuma lwa byonna omulimu guvuddemu kino kye tulaba kaakati. Tetuyinza kukireka nga kya bulijjo twenyumiriza mu bulimi n'obulunzi bwe twakuliramu ewaka era wano wenzaalibwa kwe tusibuka okugenda ate okugaziya emirimu gyaffe okukola ebigatta ku bannayuganda. Kale wano amazzi agava ku nju eyo yonna kyetwandiyise water harvesting gonna tugaleeta ne tugawummuza wano gonna tewali wadde ettonde lisobola okuyika ne bwebanga ennyumba etuyanyi sulwe ereeta amazzi negawummuza wano. Amazzi wano we tugajja tuteebereza twasima efuuti 15 okukka wansi ziri 25 n'obugazi 2 tuteebereza okufuna amazzi agali mu 8,000 n'okweyongera waggulu. Wano nno we tuteeka mashini yaffe negakuba newanika ku tanka wali tanka neryoka ebunyisa amazzi mu bisenge mu kiyungu na buli mesale ekiyumba wekiri ne tutandika okufukirira amazzi gaffe nga tuvudde ku gano amazzi gano agava ku bbaati. Kino kye twasalawo okukola nti buli mazzi agava mu luggya twagaleeta ne tugakolera omukutu guno ne tujja nga tugasengejja ne tugayisa wano ne tugatwala. Ngenda kukutwala nkulage amazzi ago kye tugakola. Wano wayinza okugera tuyita wano. So bwe tuva wali amazzi gaffe tujja tugasengejja buli wolabaawo olufuufu oluvudde eyo n'ebintu bye tuteetaaga bijja bisigala mu bunnya obwo. Kati oluvannyuma lw'enkuba okukya tujja tulongoosa ne tujjamu enfuufu esobola ate okugenda mu luzzi lwaffe eri twajja tuwummuza points ezo okusobola okufuna amazzi amayonjo gye tugateeka. Oluzzi lwaffe luno nalwo lunene ddala wansi luliko obunene bwa fuuti 2
obugazi buno buli 24 kati amazzi agali muno mangi nnyo tetugamanyi na bungi bwago waffe twasima ne tukola oluzzi luno naye amazzi gano bw'ojja ng'enkuba emaze okukya nga tuyingira mu kyeya kati ngaawo mu gwokubiri tukwata ensigo za mulinga ne tuziteeka muno bwengasenamu nga sikulaze wengasenye ekyamazima amazzi gano oyinza okulowooza ga nsulo gabeera purified ne gatereera nga n'abaagala okufumba bafumba so ekyo kitusobozesa era okugyamu amazzi ne tugakuba tugateeka mu ttanka yaffe endala ne tutandika okufukirira nassale yaffe ne tufuna ebirime ebirungi n'okuzzaawo bannayuganda ababadde beenyooma nti bo tebalina bwe bajja mazzi olujja lwo lulimu ensulo bw'okola kyoyagadde era nga ffe kye twakola ofuna kino amazzi go n'ogatereka gasobolera ddala okulabirira ebisolo n'ebirime byo byonna ewaka nve ndiirwa n'olabirira tewali kyonna kikutwala ku mudaala ng'osobola okweterekera amazzi nga gamukoka mwekuuma mutya abaana obutagwamu oba abantu obutagwamu kino twadde twakakyerula kwe kulaba nga twakoze bwe tuti naye waliwo ekitimba kyako kye twetooloozaako so tewali muntu ayinza kulinnyawo ate olw'okuba tetusenaamu busenyi tukuba bukubi mazzi ne gambuka gye galaga ekyo kitusobozesa okuba nga buli muntu akimanyi talina kulinnya wano okuggyako okusomesezaako abantu kyekyo ssebo kale bwe tuva ku luzzi luno njagala kulambuzaako mukulu tugende ku mother garden nga tufudde ku nassale eri ennene waggulu tulina nassale eno etwalira ddala emmwanyi eziwera ekitukoze obubi nti ozze sizoni eggwako naye nga tugenda kutuukamu munda nakyo kitusobozesa okuba nga olabira ddala kyengezaako okwogera Lubega temunakuba mazzi kale kino kyekifo kyaffe kye twatandikirako ddala nga tutandika okukola emmwanyi zino naye bwe tuzze nga bakasitoma beeyongera obungi ne tukivaamu ne tuzimba ekifo ekirala waggulu awo wano tukoleramu emmwanyi ennene okusinga zonna zaaweddewo dda bakasitoma ffe enkuba ekiro ekisooka oyinza okulowooza wano tugaba za bwereere naye nga bakasitoma baba baabuukinga baba banoonya emmwanyi zaabwe kati enkuba weetuukira mu makkati emmwanyi zino ziba zikendedde era nga ziweddewo kati zino ze zigenda zifikka mu nassale nga nassale bwe tasobola kubulamu nkaliza so kyekyo kati bwe tuva wano twayongerako ekifo ekirala kyekino ate bwe twava ku kino ne twongerako obugazi obutuukira ddala eno tukolerawo emmwanyi ekirala tukola n'obutunda ensimbo ez'obutunda obutunda tuyita obwakawanda era abantu tubakubiriza okubeera at least n'ebikolo 2 bw'oba oli wafunda wosobola okujja akatunda ako nga tokaguze mu dduuka naye n'ogenda n'onogako abaana n'oyenga ne banywa naawe n'oyenga n'onywa ne kikusobozesa okuba nga ovudde mu nnimiro ate n'otafa nkalamata so eno nassale tuzze tukola ebintu byonna ebisobozesa omulimi okufuna services ze yeetaaga ng'omulimi n'ataba nga anyoomebwa bunyoomebwa naye nga yeeyagala mu ekyo kyakolera nga kimuzaamu amaanyi so naye eno paati yaffe ey'obulimi kakati kanjogereko katono ku bisansa ebiri waggulu wano waliwo bannaffe abajjanga omuntu n'ajja n'agamba amaanyi ze gampeddemu oba kyendabye ze sobola genda kikola naye waliwo kye tuyita creativity omuntu ngo tofa ku kyewalaba naye bw'oba ng'oyina ebisansa osobola okubijja
osobolera ddala okukola ekintu kino waggulu n'ogenda ng'obiwummuzaayo n'obiteekayo ne bikontrolinga omusana. Era mwami Kawoya gwali muno bw'owulira omusana oguli wantu gulina njawulo n'oguli mu katimba. Era n'oba nga tuweesibiddeeyo mabega kugamba nze sirina ssente zigula katimba, nze sijja bikola, newankubadde kiri kyekyandibadde kisinga, naye bw'oba tonnakituukako kola kino era ogenda kufuna kye twogerako ekisinga okuba ekirungi. Tuli ku mulimu ogw'okupootinga oba ogw'okuteekamu emmwanyi. Tuvudde mu kupootinga kati tuli ku mulimu ogw'okusala emmwanyi ne tuziteeka mu pootings okufuna kiri kye nabalazeeko. Emmwanyi yaffe eba efaanana bw'eti. Bwe tugisala ku mother garden nga bwe ŋŋenda okukulaga, tugireeta ne tugiteeka mu kabaaga kaffe kano akapakiddwamu ettaka liri ettabula obulungi. Ne tujja bwe tumala okusala tulina eddagala lyaffe wano mu bbaafu. Muno twatabuddemu eddagala bayita Root King. Root King buli meals 10 zikola mu bbaafu eno. Kati bw'omala okusala nojja n'owummuzaamu buwummuza bw'oti. Kati bw'omala okuwummuzaamu mu ddagala lyaffe, leeta oteeke mu kaveera. Bw'oba osobodde osobola okutabulamu eddagala nga antikiira, osobola okutabulamu eddagala nga roketi okusobozesa ebiwuka obutalya botomu yaffe eno ey'akameerezeso kano. Omala okuteekamu, wamaze dde okupanga bulungi, kwata ekiveera kyaffe bikkawo bulungi. Twagambye tewali mpewo, eyina okuyisa okusobozesa emmwanyi zino okumera, okuleeta emirambi obulungi n'ebikoola. Kati wano olw'okuba tukyali mu kussaako wano, yinza obutakimalayo, naye oluvannyuma oteekeko ettaka ebbali sayidi eri yonna bifune ebbuguma erimala nga tewakyaliko konna we kayita. Ojja kugenda okuyitawo omwezi ojja kusanga emmwanyi yaffe emaze okukulagaluzayo nti eviiriddemu ddala bulungi nga bw'okiraba wano. Kyolaba wano kyekiva ku kino kye tukola kaakati, kye nkulaze wali. Kati bw'ova wano n'olyoka okyusa n'oteeka mu kiri ate ekinene, olwo n'otwala mu field n'osimba emmwanyi yaffe. Tubadde obwedda twogera bwe tusala emmwanyi oba ku mother garden. Mother garden yaffe kaakati olwo yeeno. Njagala okukulagako ekitono ku kye tukola okuviira ddala emmwanyi entandikwa yaayo. Olw'okuba tubadde mu sizoni emmwanyi zifuluma nga tuli mu kupaakinga, tuteekemu tutandike okusala. Ensonga kati zikuze bulungi, tuli mu kaseera era omwezi guno tutandika okusala tutwale tusimbe okwetegekera sizoni ey'ogwokusatu ate oba oli awo ekiseera ekijja mu maaso. Bwe tufuna kino, bw'otunula obukulu buno, nsazeekokko paati ebadde enkulu ennyo. Kino kye tusigazizza kitumala okufuna kye twagala, emmwanyi. Katulabe emmwanyi ze tuyinza okufunako. Naye bw'oba osala akati kano tugenda kukasala nga tusalako awo. Ekikoola kino tugenda kukisala nga tusalako amakkati okusobozesa emmwanyi eno okusigazaako emmere kw'enaasikira nga bw'olaba kye nkola kino. Bw'okola kino, salira emmwanyi yo wano wennyini. Olwo tuba tufunye akakonge k'emmwanyi oba emmereso gye tugenda okuteeka mu bbaaga yaffe, tufunemu emmwanyi egenda okutwalibwa mu field esimbibwe.
kati paati eno ebanto tetugikozesa tuba tufuna ekyo. Kati wano wampi nnyo bwogeregeranya kitwagala inch 3 ku 5 zetwagala. Kakati eyo tuba tujja gireka tujje tutandikire wano, tuba tugenze kufunamu emiti gyaffe 3 mu nkongo eno gye tubadde nayo oba ku kirokerwa kino ekivudde mu mother garden yaffe. Netufunamu emmwanyi zaffe zino zetutwala netuteeka mu bbaga yaffe eri ejjuddemu ettaka, netulyoka tufuna ekisinga okuba ekirungi. Kati emmwanyi yaani eno? Kakati wano tulinawo KR5, tulinawo KR3 ekoma wano. Eno ze paati eziriwo. Kati tuzze tukola kati ze tuyita ezaddi ze ziri paati wano gye twasookerako ddala. Tuzze tuzaawula mother garden endala ziri mabega wali, naye ndowooza oyinza okusemberako wano n'olaba we tugisala. Era kyekimu kyetukola nga bw'okola ku KR, kyokola ku D, kyokola ku A, kyokola ku F. So kati ene ezetabula buli layini 3 zikola group yazo. Era nga kyenabalaze wali kyekino kyetukola bassebo ne bannyabo nga bw'okirabira ddala, olwo nga tufunye omulembe gw'emmwanyi okugenda okukola amagoba. Kyekyo ssebo.